Embeera y'omwana mulenzi Jeze Chameleon egende terera mukama yebale mbaniza ku Uganda Chosen TV mikwano jange ogambo kyagoyeneye kumira wano jebale ko gyo tusiza ku engalo olunaku olwaleero nyongera okubajjukiza nti obulwadde bwa COVID-19 waddala atera butira dda so nkukubiriza okunanga mu ngalo buli kaseera n'okwambalanga masiki yo buli lunaku naba mu ngalo every time mubeera awaka ate temwerabyo keeping a social distance tulabikenga nga tulwanyisa obulwadde buno bwa COVID-19 nga sinatandi kaka soko kuwebaza ba subscribe ba febu na balunchi wanu ku Uganda Chosen TV wabula tegwa tena kuwango subscribing agena maso labikengo subscribing mkwano gwange atetewe labio turninga on the notification bell labikenga ofuna video za fezo na kantandikeo na mwana mlenzi daddy Andrew mwena mchimanyi bulonji encho mwami ono yaliko mwagaro wa mwana mwala nina rose wabula ni wawu kana era mwana mwala nina rose na bayo na kakasa igwanga antibana yeyene daddy Andrew bachitade wabula daddy Andrew Taka kasanga kwa ntunche wabawu kanyo batibana badho nina lozi ya bagamba nti wabawu kanyi. Wali waba bloggers avenja ulabavu dene bagamba nti muna angi mwana mwala nina lozi ya zemo kwa zisewitamiza na ye. Omwami daddy Andrew ya vdeo na agamba nti muna angi ebyebyogero wa siwi tufu kumwana mwala nina lozi kuwa omuchalono alibulunji nyo era yekolera nyimba ze nga kuotadeno kugenda nga mujimo okola kumobili gwe. Bambi ya vdeo na ayuwa wo omobili na yogele ebirunji byoka. Eri mwana mwala nina Rose na ye abana bavudde ne bagamba nti munnange daddy Andre gwatugamba nti omukyalo ono nina Rose ali bulungi olina obukakafu obulaga nti ali bulungi takozesa bitamiiza kuba olwedde mwana mwala nina Rose yakugoba kyetumanyi nti saawa eno olwawo okulaba mwana mwala nina Rose naye wavayo n'otugamba nti omukyalo ono ali bulungi maybe ng'ogenda tukakasa by taking a pic with her okitulage in public au tujakiriza nti mubeera mwembi era omukyalo ono ali bulungi era bayongedde ne gamba nti bo bamanyi bulungi nti ababiri bano baayawukana dda so wavaayo n'akakasa eggwanga nti simanyi wana muwala ebimukwatako abimanyi bulungi aba alimbye eggwanga era bamusabye beekubyeyo akafaananyi ne mwana muwala nina Rose nga bali babiri bombi at least akiposting alage nti abantu bali bombi kuba kirabika mbu ayaganya okuyiwawo omubiri olw'omwana muwala nina Rose naye ng'ate nina Rose yamugoba dda era yakakasa dda eggwanga nti baayawukana tebakyali bombi yadde mwana mulenzi daddy Andre yagano chikiriza. Ngeyo nkujeyo inkulesa mwana mulenzi Jose Chameleon. Banji babadde bagamba nti Embeera yeraliikirize simanyi biki bayogera bingi nnyo naye wetogera omwami ono Embeera yegende eterera ddala ebibadde bimuluma bigenda biwona era nga twebaza bwebaza mukama okumutereza. Kuba kati wetumulabira Embeera eraga nti munnange egendera ddala mu maaso n'okutereera tewakyali kweraliikiriza kw'amaanyi nnyo era mwe bafanisi be abadde babeera kide munange mikwano gyange mbasaba kimu muterere kuba omwami ono ye ateredde ddala mikwano gye egyenjawulo gyagenze mu maaso ne gigenda ne gimulabako wali wa maama we era mwana mulenzi ono yalaze essanyu ly'amaanyi nnyo naye nga nkyali ku famiri y'emu ey'amayanja mwana mulenzi wizzo yalengeddwako ng'alimye ennyonyi era nga kigambibwa nti mwana mulenzi ono yagenze ebweru okulabika nti akola vidiyo ye gyemugenda okuba nga mumanya gye bujjako kigambibwa nti agenze kola video ye sirigamba ibadde biyitayita mbusimanya ina kyadduse biki nedda yagenze kola video ye era gye bujja kwawo mugenda kuba mukola ki mugitegeera mugenda kuba mugiraba kuba yakulabibwa era ajja kuba agikola ki agiteekayo ngeyo nayo nkujeyo nkulesa omwana mulenzi Sami owa the Mighty Family omulenzi ono omumanyi bulungi nnyo muna struggle munnange era nga mukwano gwange ayogera bikanga byokka era bikankana byokka bava mu ggwanga Uganda ne genda mu nsi endala era nga babeera mu maka bannaye amalungi ennyo abangi ge babibuuzanga munnange abavubuka bano ssente baazijjawa okuba nga balina amaka bwe gatyo naye ng'ebivuddeyo biraga nti omukyalo ono yabateekamu akasente amanyikiddwa nga Christine era eyafuuse dda omukyalo wa Sami we njogerera essaawa eno oluvannyuma lw'okuba nti munnange ebifaananyi byavuddeyo nga bingi nnyo ebyenjawulo nga biraga nti munnange baafumbiriganiddwa ababiri bano era nga basanyufu ddala wadde wali abavuddeyo ne bagamba nti wannaye wabula abasinga bagambye nti lwaki abavubuka abato ddala baagala nnyo okuwasa abakazi abakulu ennyo ne beerabira nti munnange emyaka is just a number age is just a number so omuntu yenna waddembe okugenda n'oyo omuntu gw'awuliriramu emirembe n'obeera naye kuba obulamu bumpi nnyo so munnange temulina nsonga lwaki muvunaana omuntu yenna agenze n'omuntu gwe yeeyagalidde ne mugamba nti simanyi
bakulu simanyi biba tebisana. Ngeyo nkuje nkulesa omwana mulenzi wa Ikibenda eyakubye remix yo obanga ina. Munnange oluyimba olwo lwanyumye nnyo nga w'okiwulira ng'era abaana baagambye nti munnange mwana mulenzi wa Ikibenda y'asinga kuba oluyimba lwabanyumidde wadde ng'era tewabulayo batayagaliza. Abamu baagambye nti nedda olwo oluyimba mwana mulenzi wa Ikibenda lwe yazzeemu olwa Rachel Magula olwa obanga ina tilwanyumyemu yadde kuba talina kintu kyonna kye yakyusizzaamu. Ebintu yabirese nga webiri, ebigambo yabirese nga webiri kuba abaana bangi nnyo bazze nga baddamu ennyimba z'abantu abamanyikiddwa naye nga balina ebintu bye bakyusaamu. Naye ono mbu ye mu luyimba luno talina kintu kyonna kye yakyusizzaamu. Naye ng'abasinga abalala bagamba nti oluyimba lwanyumye. So ebyo by'abantu abatayagaliza olina nabyokola ki obisuubiramu. Ng'eyo naye okugyayo kulesa omwana mulenzi Maula na Andrea. Munnange naye ekintu yakigadde ku weekend era nga banyumye nnyo nga w'okiwulira nga w'obalaba wanene mu bifaananyi. Munnange mwana mulenzi ekintu yakigadde era abaana baagambye ndowooza omwana mulenzi ono nga w'awasizza eddalu ligenda kendera ddala tagenda kuddamu kuba n'effujjo lyabadde ayina. Naye bw'aba ng'afunye omuntu amutegeera nga lwaki eddalu likendera mu ddalu lye ssente mwazijja era ng'omukazi w'aba akitegeera bulungi ayinza obutakinyigira so much kuba akimanyi nti omwami we ssente mwazijja mu ddalu lye. Ng'eyo nkuggyeyo nkulesa wa Pr.Bujingo ne mukazi we Susan Makula. Bano nno nga ba planning ogenda mu maaso n'okola embaga. Omwami Bujingo yatusuubiza nti omukolo gutuuse era ng'agenda kuba atubuulira date entuufu ey'embaga ye. Naye bangi baakubaganya ebirowoozo byabwe ne bagamba nti nedda naye ogwo omukolo omwami Bujingo gwayogerako nga tegusaana kuba akyali mufumbe w'omukyala we era nga tebanaakudivoosinga. Era baagambye tebagenda mukkiriza kukola ki kuwasa omukyala oyo era ne bapasita banene bagamba tebagendagenda ku mukolo ogwo kuba eyo nkola ya sitaani nnyo ebyo ebintu tebisaana mu maaso ga Mukama. Oba okyalina mukazi wo then oba tosaana kuba mukazi omulala mbaga ng'olwedde mukazi wo akyaliwo temunaakudivoosinga. Ng'eyo nkuggyeyo nkulese w'omwana mulenzi Epasi. Omwami ono yavuddeyo n'avunana media stations zonna okuwa abantu ab'enjawulo platform ng'ate tebadeserving okuba baselebs. Mbukyalabye mu ggwanga Uganda omuntu apostinze ebintu eby'ekisiru yafuna erinnya ennyo naye omuntu akoze ekintu ekituufu apostinze ekintu ekirungi ogenda sanga nti afunye likes ntono ba viewers batono naye teekayo ka nude olabe ba viewers oba aba subscribers b'ogenda ofuna ku ki ku page yo. Yagambye abantu abasinze okwonoona eggwanga Uganda bantu ba media stations okuba nti bawa abantu abatasaana kuba ba celebs platform whereby ne bagenda ne baba bakuba birowoozo ku nsonga ezimu era batuukirira abo abantu ab'enjawulo be bawa akazindalo kola ki okwogera kw'ezi ensonga naye nga tebamanyikiddwa just mu bintu eby'ekisiru bye bakola bye bibawa platform. Era yasabye media stations ez'enjawulo balekeraawo okuwa abantu abalimba ennyo platforms kuba tebakisaana abaana gye balinga ba asolinze naye ng'erinnya likoze ekiriganye nga bakola ebintu ebirungi naye nga tebamanyikiddwa. Wabula oyo avaayo n'akola ekintu eky'ekisiru yagenda ofuna erinnya buli omu abeere ng'amumanyi. Yawadde examples ez'enjawulo era nga yeegattiddwako omwami Salvador. Wabula Salvador yagambye nti munnange Epas kyogeddeko kituufu ey'ensonga ntuufu nnyo era yagireyisinze bulungi nnyo kuba ey'ensonga y'emu ku ezo ezamu stopping okugendanga ku interviews ezimu za TVs ez'enjawulo kuba abantu bano baagala nnyo ebintu ebikoze ekyebyonoonese era nga bangi abagenze mu maaso okubanga bakubaganya ebirowoozo byabwe ku nsonga eno. So obusungu bwo bungi nnyo ku side eyo. Munnange golowooza ki ku kino abaami bano kye boogeddeko? Genda bugenzi wali ku comment section otuwe endowooza yo about this. Gano gensodde okubafunira olunaku olwaleero. Mwebale nnyo okwekuumira ku Uganda Chosen TV basubscribe abafe bonna abalungi abalayikinga abawaakinga mwenna mukola ky'amaanyi nnyo. Teweerabye okusubscribinga n'okulayikinga gw'olina tanaakubanga osubscribinga mukwano gwange naye teweerabye osooka okuwaakinga before you subscribe. Mubeere bulungi. Bye bye for now. Stay tuned.